Abekitongole kivunaanyizibwa ku bunya amasannyalaze mu byalo ekya Rural Electrification Agency ebigambo bibakalidde ku matama bwe baleese ebiwandiiko nga bisiddwako emikono gyanjawulo kyokka nga bategeeza nga bwe sayiningiddwa Pulezidenti Museveni. Kino kiddiridde akakiiko ka Paalamenti akavunaanyizibwa ku bitongole bya gavumenti okutegeeza ab'ekitongole kya REA okunnyonnyola ensimbi z'omuyi w'omusolo ezikunukkiriza mu bukadde 2007 ezaaweebwa okubunya amasannyalaze mu byalo ate ng'omulimu guno tegwakolebwa. Because we appropriate money to you. Yes, sir. Don't we? Yes, sir. For what? For rural electrification. Yes? Now you get our money, which we have appropriated for rural electrification, and you are donating it to somebody who has got capacity even to pay for his own what? Abakulu bano nga bakulembeddwamu Engineer Godfrey Werike bategeezezza nga bwe baafuna ekiwandiiko okuva mu Minisitule y'ebyensimbi nga babategeeza nga omukulembeze w'eggwanga wabalagidde okuba nannyini wa Imperial Royal Karim Hilji ensimbi eziwerera ddala obukadde 2007 okugula transformer mu kwetegekera olukungaana lwa Kyogamu mu 2007. Wabula abaka basobeddwa we beekenneenyezza ebiwandiiko bino ng'emikono gyabyo gitankana. They also have even a problem of the signatures themselves. The figures are different, the signatures are different, addresses are too different, the subject matter is the same. Did you find any difference in these signatures, Mr. Werike? Just a layman, just look at them. Look at the Y and blah, blah, blah. Just one has a Y and then K and M7. One has a lot of two, three lines before. Just look at them. Layman. You don't need a technical opinion. Umbalirizo omukulu w'ekitongole kino Geoffrey Kasozi ategeezezza ng'ekitongole we kigenda okusasula ensimbi mpola mpola n'okulaba nti bagezaako okubunya amasannyalaze mu bitundu gye gatali. Sente ezo zijja kusasulwa. Era tugezaako okukola kyonna ekisoboka okulaba nga tusasula. Sente ezo zizze zisasulwako kusinziira era kubanga ate tulina okukola amasannyalaze at the same time nga tusasula abantu abo be tutemedde ebintu, so zijja kusasulwa. Ababaka abali kakiiko wano bagambye nti tewali yawalukusa kitongole kya REA kutoola nsimbi za muyi wa musolo kuzigabula Karim Hilji era nti bateekeddwa okuzizzaawo. Aba REA tebabagamba basasule sente zino. Tetulaba baruwe ngebagamba basasule sente zino. Woba tugamba nti minister yabaragirira n'abawandikira ngagamba basasule sente miliyoni 2007 baziwe ki Karim Hilji oba Imperial Royal Hotel. Ekirala president ye mu kuwandika yawandika ngagamba Minister of Energy erabire ddala nti esente ze zabawadde nga president ngajja mu migabo gye barabyedda nti transformers ze baguze za mutindo omutuufu naye teyabagamba nti bagende mu Rural Electrification Agency bajayoki izo sente ng'akakiiko lwe tulagira engineer ye kennyini aziteekemu engatto agende alabe nti transformers satu zino ze batibuliramu sente za muwe wa musolo ku Royal Hotel gyeziri bazigula oba tuli kusasula mpeko enkolagana eri bweti fe REA tubawa sente za kukola amasannyalaze bobanga ekitongole kya gavumenti oba state house ezze nebajjako sente zaabwe ezo balinga ababeewolako bwewozi yandibadde state house ebaddiza sente zaabwe ezo kulokoba twabawa zakukola mirimu. Ekitongole kino kirina obuvunaanyizibwa obw'okubunyisa amasannyalaze mu masoso g'ebyalo okulaba nti bannayuganda batumbula obulamu bwabwe. Pra Kingdom TV, Samla Hanifa, amalindirire. This is Kingdom TV.